Webale kubanga okyagoberera Red Zone TV yonna mu nsonda y'ensi gy'osinzira okubanga gy'otulabira kakati amawulire agakagwawo genkakasa obulungi ennyo nti waagawuliddeko tonnagawulirako ogenda kubanga ogafuna wano ku Red Zone TV. Breaking news, Honorable Mathias Mpuuga Nsamba gano tegaliko kubuusabuusa amaze okubeera nga agobebwa oba nga awummuzibwa ku kifo ekya commissioner. Jukira bali balonda shadow cabinet Robert Kyagulanyi Ssentamu yatuula n'akyusakyusaamu n'akwata Joel Ssenyonyi n'amuwa leader of opposition n'akwata abadde leader of opposition Honorable Mathias Mpuuga n'amugjawo mu kifo ekyo n'abeera nga amuteeka mu kifo ekya parliamentary commissioner ewali Honorable Zaake. Kakati wiki eno yennyini nakuwa amawulire aga Honorable Mathias Mpuuga Nsamba nga yeegabira oba nga akozesa office ye nga leader of opposition bwe yali akyali mu kisanja kye n'aba nga yeewa obukadde bwa siringi za Uganda 15,000 era nga bwe busente ezo bwetwogerera nga ze zimuleetedde ebizibu n'okubeera nga awumuzibwa n'okubeera nga naye yennyini yakitunuddemu n'agamba naye mbutuufu munkutte lubona sirina kyakkola nakkiriza n'aba nga awummula ku kifo ekyo. Ekibiina ekya National Unity Platform kiina amateeka gekigoberera era n'Empuuga ge yasayiningako era we yali aweebwa ebifo ebyo y'omu ku bakwata Bayibuli ne bakwata Constitution n'alayira nti nze ngenda kutambulanga ku mateeka g'ekibiina ekya National Unity Platform. Robert Kyagulanyi Ssentamu ekibiina kyakulembera kigambibwa mbu kyekibiina ekitambulira ku mbeera ez'omuntu wa wansi, kyekibiina ekitakkiririza mu kulyanguzi era ngenda kusomera ebbaluwa eno eyawandiikiddwa n'eteekebwa ku mikutu egy'enjawulo. Obwedda tulinze ebeere ng'etuula ku mukutu oguli official ogusinza okuba nga gumanyika ogwa Robert Kyagulanyi Ssentamu era ebbaluwa bw'etuddeyo wano ku Red Zone TV tubadde tulina okuba nga tujja tubeere ng'ate tugakuwa obeere ng'ogafuna mu bulambalamba. Ebbaluwa eno yawandiikiddwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwokubiri omwaka 2024 lwe lunaku olwaleero. Ebbaluwa eno ng'egamba eri mu lulimi Luzungu, simanyi obangi kusomere obangi yiteyitemu buyisiyisi naye ng'ebbaluwa eno mu bufunze egamba bw'eti: There is an ongoing online protest under the hashtag Uganda Parliamentary Exhibition. The protest aims at exposing the massive corruption, abuse of office, and the gross mismanagement of public affairs by the leadership of the parliament and other leaders. Ngenda bikusomera nga wembivunula nti waliwo okwekalakaasa okugendera maaso ku mitimbagano ng'okwekalakaasa kuno kugenda wansi wa hashtag egamba nti okulabisa oba Uganda Parliament Exhibition okulabisa Parliament y'eggwanga Uganda ekwasaganya atya ebikolobero byekola bannansi babitegedde batya. Okwekalakaasa kuno kugendereddwamu okubeera nga kulabisa exposinga abali b'enguzi, obuli bw'enguzi obususse, okukozesa obubi office, mpozi ne mismanagement oba okwonoona okumismanaginga affairs ez'abantu ba bulijjo mu bukulembeze obwa Parliament n'abakulembeze abalala. Mu bbaluwa eno ne bongerako nti unfortunately the protest has not only revealed grand corruption on the side of NRM leaders, nti ekyomukisa omubi ebbaluwa eno terabisizza buli bwanguzi buli mu kibiina kya NRM bwokka wabula n'abamu ku bakulembeze mu kibiina ekya National Unity Platform n'abamu ku bakulembeze okuva ku ludda oluvuganya nabo balabisiddwa okwekalakasa kuno okugenda maaso ku mitimbagano. N'agamba nti okusingira ddala our former leader of opposition in parliament, current parliamentary commissioner, nti okusingira ddala omuntu abadde mu kifo kya leader of opposition eyakavaako era nga wetwogerera ye parliamentary commissioner oyo nga teri musimulala ye Right Honorable Mathias Mpuuga n'abamu ku babadde akola nabo abantu basatu ba commissioners era kigambibwa mbu bamaze okubeera nga bagwa omusango gubagwa mu vvi omusango gw'okuba nti beegabira sente z'omuwi w'omusolo ezikunukkiriza obukadde 1,200 ezikunukkiriza akawumbi nga ziri mu makkati g'akawumbi obukadde bwa siringi za Uganda 500 nga service award. Mujjukira amawulire ago nga bawa Nemategeza nti on Wednesday 28th February 2024, the president convened an urgent meeting comprised of senior leaders of the party, including all deputy presidents and some of our senior legislators. Nti ku lunaku olwokusatu ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokubiri Robert Kyagulanyi Ssentamu president w'eggwanga omulonde era president w'ekibiina ekya National Unity Platform yayita bukubirire a meeting ey'amangu eyatuulamu ba senior leaders abakulembeze ab'oku ntikko mu kibiina ekya National Unity Platform era nga ne mu meeting eyo Honorable Mathias Mpuuga Nsamba yalimu yateekebwa ku ntandaalo okubeera nga nnyonnyola ku ssente 1,500,000 yayeewa zaaki era zaali zaaki era zaavaawa.
Oluvannyuma lwa meeting eyo okubanga etuula, Honorable Mathias Mpuuga yakkiriza nti ekyamazima ssente twazeewa era ssente twazeegabira, era n'aweebwa amagezi nti kati oluva mu meeting eno engeri gy'okimanyi obulungi ennyo era nga walayira nti National Unity Platform kye kibiina ekitambulira ku kye bayita discipline, reliability, inclusiveness, integrity, patriotism and service. Bw'obanga ebyo wabirayira okkiriza nti ekibiina amateeka gaakyo gakutte, nti newankubadde nandibadde sijja kukkiriza amateeka we gabanga gankutte sirina kyakkola, era ne basaba Mathias Mpuuga Nsamba abeere nga stepping down, abeere nga ava ku kifo ekya commissioner, era nga wetwogerera takyali parliamentary commissioner, ekifo ekyo kyabaddemu. Meeting eno mwalimu abakulu mu kibiina, mwalimu ba deputy presidents okuva mu bitundu ebyenjawulo. Kwaliko mukyala amanyiddwa nga Jole Mugisha, ono nga ye deputy president Western Uganda. Kwaliko Honorable Mathias Mpuuga Nsamba mwennyini nga ye deputy president Central Uganda. Kwaliko omukyala amanyiddwa nga Lina Zedriga Walu, ono nga ye deputy president owa Northern Uganda, ate nga mugeri yemu ye overall deputy president ow'ekibiina ekya National Unity Platform. Kwaliko secretary general w'ekibiina David Lewis Rubongoya. Kwaliko leader of opposition era nga ye mwogezi w'ekibiina Honorable Joel Ssenyonyi. Kwaliko n'abakulembeze abalala okuva ku mitendera egy'enjawulo. Ebbaluwa eno yawandiikiddwa nga bonna batudde ne bassa kimu nti omukulu Mpuuga abeere nga stepping down, abeere nga atuwaamu, era kitadde wetwogerera nga takyali commissioner ku kaadi eya National Unity Platform, takyali commissioner wa parliament, era ebisumuluzo agenda kubanga abiwaayo. Nga we mwalaba office eyo yennyini nga bagigobamu Honorable Zaake Francis Butebi. Kakati wetwogerera Honorable Mathias Mpuuga Nsamba amaze okubeera nga ajjibwa mu office eyo, amateeka g'ekibiina ekya National Unity Platform gamaze okubeera nga gamukwata. Kakati oluvannyuma lwa ebbaluwa eno okubeera nga yayitinganye ku mitimbagano, bangi babadde bagikubyemu ebituli nga bagamba si ntuufu, si bituufu. Kati wano ku Red Zone TV wokka ogenda okubanga ofuna ekituufu kyeki, era kye kino kyendi mu kugamba essaawa eno yennyene buno buli bwanguzi, era abasajja bano bamaze okubanga balabisibwa. Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kyakulembera ekya National Unity Platform engeri gye bakkiririza ennyo mu mateeka, era nga core values z'ekibiina ekya National Unity Platform zeziri ze nkugambye okuli discipline, empisa, reliability, obwesimbu, inclusiveness, okubeera nga abantu bonna basobola okwetabamu, integrity, patriotism and service. Bye bimu ku bintu abakulembeze abayitira mu kibiina ekya National Unity Platform bye balayira, nga bakutte constitution y'eggwanga, nga bakutte constitution y'ekibiina, nga bakutte ne Bayibuli oba Quran. Era ku bbaluwa eno bawunzika bagamba, we therefore ask our leaders at all levels to do self-reflection and recommit themselves to these values and the oath they took to shun and fight corruption in all its forms. Kakati nno abakulembeze abalala ku mitendera egy'enjawulo, mulimu bakansala, mulimu abantu abalala balabuddwa. Mubeere beegendereza nnyo, kino tekigenda kukoma ku Honorable Mathias Mpuuga Nsamba yekka, kigenda kubanga kireetera abantu bonna obbakuba mu ttooki eno National Unity Platform, era obukulembeze obutuufu bwe buti bwe bwandibadde bulabika. Amawulire gano ogajje ku Red Zone TV, era sijja geewakana, tugakuwadde ebbaluwa yiyo. Osobola okugenda ku mukutu gwa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omukutu gw'ekibiina oguli official ogwa National Unity Platform, n'oba ng'ofuna amawulire ago n'oyongera okukakasa bye tukugambye nti Honorable Mathias Mpuuga Nsamba amaze okubeera nga agobwa ku bwa commissioner, ekifo kye yabadde yakaweebwa oluvannyuma lw'okwewa lw'okutuula ye mu parliament n'akozesa office ye nga leader of opposition, ne bateesa amawulire ago twagakuwa ne beegabira obukadde bwa siringi za Uganda 500, ne ba commissioners abalala bonna abazze beewa ssente nabo kibatwaliddemu, era nga nabo wetwogerera bateekwa okuba nga bagobeddwa mu bifo byabwe. Robert Kyagulanyi Ssentamu n'asayininga ebbaluwa eno nebanga etambula, era emitimbagano gyonna nkakasa nga mugenda kubanga mugiraba. Kakati wano ku Red Zone TV byonna tugenda kubanga tubikuleetera. Omuntu agenda osikira Mpuuga mu kifo kino, agenda okuba balowoozebwa okubanga agenda kudda mu kifo kino, sijja mukugamba wano naye ojja mumanya gwe kyolina okukola kugoberera mukutu guno gwa Red Zone TV. Bw'oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole, kirira wansi awo olabe ekigambo subscribe kikwateko, osubscribe ku channel eno okwate kade aka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna. Kati nga mmaliriza ate ninawo amawulire amalala ge ninawo kubanga nkuwa ebigambo Honorable Agobeddwa byazze ng'ayogera bye muzze muwulira. Ebimu ku bigambo ebibadde bisosonkola, ebibadde bisosonkereza, ebibadde biprovokinga abakulu mu kibiina ekya National Unity Platform, njagala okutegeeza nti waliwo ate amawulire ge tufuna bandiba nga balina mission ey'okuwandiisa ekibiina ekirala. Jjukira nakuwa amawulire nga abakulu bano waliwo mission y'okuwandiisa ekibiina ekipya, ng'ogyeko abali mu FDC bana ba Katonga chapter, ng'ogyeko abali mu DP
abamu bali mu NUP abalala bali mu bbanga bali aganaga kakati n'abakulu bano okuli Mathias Mpuuga Nsamba Agobeddwa yensonga lwaki Agobeddwa avuddengayo ng'ayogera ebigambo ebikuba ekibiina naye nga mukwano gwe munywanyi we Mathias Mpuuga tamugambako. Amawulire agavaayo gatulaga nti waliwo mission, waliwo plan ez'okuwandiisa ekibiina nga bakiyita People Power Front. Sinaba kubanga nga kakasa newe namaloga confirming ogenda gamanya kubanga eno Red Zone TV byonna tubikuwanga webiri. Waliwo mission ez'abakulu bana ababiri okubeera nga bawandiisa ekibiina ekimanyiddwa nga People Power Front. Ekibiina ekyo nga kiriwo kulwanyisa National Unity Platform ate nga obudde bwe tugenda mu bumanyi bulungi nnyo era mwetegeke byonna mugenda kubeera nga mbifuna. Red Zone TV kwoli bw'oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole kwata ku kade aka notification soko likinge kubanga gyokoma okulikinga amawulire gigakoma okubeera nga gatambula genda mu comment section tuteekereyo obubaka tubeere nga ate tukomawo tukuweereze amawulire amalala.